Abdul Mulasa alojje eddogo. Eriri mu kadonka. Mukabijo kansonga kakuzanyira okalabe. Yagambye ani yaloga. Yabamenye. Donka mwe musibuke eddogo erisinga. Bw'oba toli mulogo ndongokamu wali tojja. Omanya Abudu mutabani wange. Mama wa Abudu Mulasa. Wanyonyi. Nakyo vanga mpita kojja. Mutabani wange. Abadde yali mukama wange. Ate nyino mujjukira nti yankwatirako nze olimba lwange lwasooka olwa beeping z'abantu okuntegeera. Yaluteeka ku teepu ye ya swimming pool. Ate neetunda nnyo ne bakola kyawa ne bantegeera. Naye teri muntu ategeera ddogo n'alitegeerera mu ddwaliro e Mulago oba Ensambya. Buli muntu agamba nti obeera serious. Buli muntu agamba nti bandoze abanjirawo yakitegeeredde naye gy'abaalaze. Aba yetambuliddeko. Goyinza kati gundi andoga. Nakyoka nze siri ku kya muganda nga Abudu yekka. Naye kibayita ogga nti gundi andoga. Omuntu yenna abaako we yayise. Ekirala. Mpulidde mwami Abudu kye kyagambye agambye nti mu kadongo kamu tewayitangawo nga toli mulogo. Yayitawo. Yakola atya? Nwesi nakalowoozaako. Tewayitangawo nga toli ki? Nga toli mulogo. Yayitawo. Kati yagambye awo ye yakola atya? Kisa kya Mukama. Bali bote bakifuna era gwe kifuna. Ngamba ajwa nga adne tobanga adne wetambulirako. Nze nkubuulira ekintu ekituufu. Nze eddogo lyange liri mu masigidi. Swala. Mungu kyasalawo kyonna songerako siwakanye songeramu kyekyo. Eddogo mu nsi gye liri. Naye n'alivumula. Ate Katonda alivumula n'okusinga abo abasawo. Kakati ate Katonda eri bw'ogenda mu muzikiti yo tewalagula. Kati nze addoga mba simumanyi. Wabula gw'osaba Allah. Tosaba busabi nti ntaasaba emyoyo emibi ab'ebiiso. Tajjaga baamuloga nnyo. Batya. Abudu teyafuna linnya. Tebali mujjako nga bamuloze.